Okay, mwebale nyo mwebale dala abatulaba ku SATV Media. Unakolwa lotu line full figure. Uwa ibuza kwa tulaba ku SATV Media. Yes, mbabuzi sako, nembaga nti mkulikeye mumisina ja bafe, saba sadia kabaka. Chichu na ntawita magunyo nyo. Tulibasa nyifunyonga haba ganda, tuongeru kwa baza saba sadia wabu ganda. Okuwa ngalawi seko nitebaza nekati kilo ni mama naba gereka wamu. Neba zaba ntuwa naba sodo kufa ni bagule mijozi. Nga sura moto, nga omuchala, Emily Smith, wera ndali hatu weza sende hatu guli mijozi. Thank you so much Emily Smith kufa ngodo kila nte emi kwa tagano wakaba kwa wabu ganda. Neba za ponsuga, onalipo ponsuga wabu silo, ya guze mijozi za sasa jaka waka za miyo na makumi haga ni bala mbaluga hali. Mwebale nyo kuwa nga muta, mweta nide, mweta nide. Okulaba nti emirimu gya Ssaabasajja Kabaka gitambula omulamwa gwaliko gw'okulwanira AIDS. Emily Smith webale nnyo kubanga ofayo nnyo okulwanira abaana bakadama affairs okulanga bakadama funo bwenkanya n'abantu abalaba bonna bonna bambi webale tuli mu Uganda naye ofayo nnyo okulaba ng'ensi yo Uganda etambula bulungi buli kintu okyetabamu n'olabanga kibeera maridadi sana. So Emily Smith, thank you so much. Nyongera babu zako ne baga nti mukulikeyo mukulikeyo tuli basanyufu Ssaabasajja Kabaka anyirira awe sanyu awe mirembe. Kino chileka wa tamale mizina wa dewa gamba mama ya kula divorce. Mama wanaba kikatali iyo. Tamale mizina na wakana kwa musika deruda wa. Wanda wa dewa gira katikilo. Ngawe ya wasa wa sajia kabako butua. Kino chiba leka luda wa. Omulangira wa sajia wa deyo. Biona mkama tumu ewaza. Sa sajia kabaka wafanyi. Lila labi kabulu unji nyo chiti wacha mkama tongero musa vila. Mulekera wo. Nalabi ya kono musajia iya lesimani. Uganda ya kulema wajivamu. Wavudeno no gamba ntikabaka soe ya wade kubichi. Musajja gwe ba weremere rwanga gwo muntu Uganda kulemo jamanya agogera ku Uganda. Cho yagalo gamba gwo muganda asinga ayogera ku Buganda ani aganti oli muganda gwa tunulanga empunu. Ebintu bya Buganda birekera abaganda. Ebyakabaka birekera kabaka abantu no ganti yo sikabaka. Kabaka taka watambantu mungalo, kabaka tabera talabo bwatu. Iyi kani maji kato yo muchi. Era muganda tuga maneyo photocopy wa duplicate wa ifana yi kadde. So thank you so much katikiro wa Buganda. Kabaka tuwadde omulamwa. Mulama ku birthday y'abantu bibiri abadde special okwasiimiddwa palaso yatugamba nti obwegasi eky'omuwendo gwe mukulu ogwegera tutwala maaso n'agamba nti nkiddamu obwegasi. So bannayuganda kino kibalagaki twegatte tulabenga tutwale eggwanga laffe maaso twegatte twaganenga bannayuganda kubanga tuli proud of Ugandan. Waliyo ekikazo ekyavuddeyo nga kimbologerako kitunulanga eggongo lesiba akawero kiya urachinyuma kula bakino otolulinga ampuzo olugudo yepisa mu bugoyi wabana batolu buto olumulinga ebikata bino bya lumonde ono lumonde kyebandula mukazi gwe ekisooka oli mubi ekyokubiri oli mukadde ekyokusatu siri mukwano gwate siribeera emikwano gyange mwenda mugimanyi ekyokusatu owewanira mu luzungu toyogera nnyo luzungu that is pite newunya omuntu muna Uganda okwewanira mu luzungu eno si Europe please eno Uganda I'm proud to be Ugandan. Eno Uganda za sina chenjagaza luzungu eno silopu. That is fact. Eno neunye nye mutalama muna Uganda akube mbogo muluganda no seka. Akube mbogo muluzungu no seka. Ngato muzungu akube mbogo muluganda mujaganya. You were stupid. Chikazi gwechi na chifunkuli gwechi na mudibo. Wadiba, toina akwe bakako, kubanga toina musajja. Waliwe kwa nila bujingo, na bujingo yenye nyala. Kari ya bisesemie, uwe tunulide. Ozala bujingo. Watuga mambu wakolanga make-up, wabulunji wapa udavu kulini, mambu wakolanga make-up, mambu isimanga gamba, ulimulunji nyonyonyo. Oyogera mazi mbusuwa niya gamba gamba, wama munga fumbia mele, goza suwani. Mbaganywa, chibo loga njini. Chikazi chino chasoka, kumaa chiumpu mnunu, chasoka na chigamba ntibu jingo, mbuchegoba kusolo TV, mbuchegoba. Njagala guandabo gata dati, chagama mbuchegoba. Dachika, emu na chiva na chigamba mbusuwa ni makula ya chigobia. Chavudeje ne chigamba mukyayogera ku Bobi Wine ne bakigoba no tunulira omuwumbo guno waye mboleza bujingo lwa kubanti yakuwa TV no tunulira kiwulenge kino nina ebintu byentu nulira nga bisurusuru bitole tole binama monde bino binama zina ebifunkuli bino mukazi gwe lya sente ze ebisiyaga ze bakwadde okuziba ebisiyaga va ku full figure nze ndi problem am a nightmare ndi kiroto kyantisa. Nze ndi ya majata yange beto koto jaku mpulira njaku kuli nyo jaku uli lagwe. Sigu watu nulange nkobe. Watu nulange jire batawaliza kwa mucha oto nyuma kulaba. Obato nyuma kulaba ngoli mungo yebobero buwerele. Chiringa falise lisewe mwaka wero. Nazi kunonge bine bintamina kwa gara bine bitole tole bine bimumbatu utu bino. Ebi ziri ingi iti bino. Chitu nulange chizibiti. Gwori chizibiti oyogerachi. Solo te kubanja walaloni. Ebe tobi oyogerako.
wayenda enda kusoti bonna bana bana okubira bujinga okubira okubira senkubuge bonako simu okubira mutebye simu njagala nkutwale ogende senkubuge wali omubuza ndi bakubira simu osawala kola musumba choka bonako oyogera bilala listen to bakubira bonako obagama te bandamule bakujjaka mawe ndabateka ke mitwe michamu oyagala kola musumba oyagala muwa butwa oba oyagala kumutta omanyi mwababi mwanyinti bana ganagantu ganagantu ntuga nagatole tole ganagaja nenzige ganagantu akaje Kampala ne birore byeleta ebyaleta ngensene ne ganagajanga byuka munsenene gala mamatala ne gabambira wavano tugamba wagenda ku TV endala TV B namba nalo bageya wagamba ole musajja wa top radio ya nimbu yali yerwanyisa eyo nayo Susan yali DJ wayo ngateka enyimba nezibuka yeru wachi wakulema oyoga oluzunguru nyonzo surumanyi okola mulimuchi okola ku TV tubuli omukutu kwoli ononyeza no Facebook ononyeza likes ne comment ogena zifuna bubi nze ndi bad subject amwe bad subject nze gwo wala mpasi kufana no momoto nulilanga jinjali batawalizako mukyalo olinga ebikongoliro mukwano olinga jinjali kuta ebigere full figure mulabe duka muleke siri mukwano go Silivera. Siba na mikwano nga bitunanga mwe kifurusi. Ekyo kubiri sewola seyazika. Oba nali mwavu nga seyazika nga sewola. Siba na bigrupu ya bakazi. Sagala mikwano like you. Katonda yansi tula saso mana somera mtu ola mama wange nasomesa bakatonda. Ntudde ku mukono bwa jjo gwa Yesu Kristo mwana bakatonda mulamu. Kyovola sina bona liko za application. Omusulu akwane President Museveni. Kila ndi mwavu za President. Omayi mwe muli bakujukiza. Parliament ya gwanga namba tula neyogera ku fulufika gwaito musiru gwande akogerako wagende wabu jingo katuti nokuwa wa mabere ne gabo tulawo ne bitulingo kama muziba yaba yakompa manimo ne chibolo kachona ne chiwendus ebyonga to byogera tuje yo butambi musemba nazi zake na kwanjije wa magombe bandangeze ngabe to byogera tuwe to butambi ngo ngoya yana ogudde bali mu bugoyo bwa rais ba kulwani yako kusoti ba kuteka mu buli program kebere onsusu jendimu nayo yakulema ovuddawo ozowe pisa mu bugoye wabana batowe notu ya nyenkwa wazizimbaga tadde ola bikoyana na mabuluga wayo gezanga ali mu ayagala kuwanibwa nga ali mu banonya genda kubanonya ndaba wadiba oleka wagata nnyo wawumba owa imamu se genda kubanonya mukwano njagala bajukiza mu abachogere echo bujingo ya manya na yagala bujingo ngatanna manya naga susa ni makula ngatanna manya ndaira katuna ali mukulu ngatamanti ali ndabano kunda boli kumwitinga Echo kwenye mjukira mungi program ya naina kubukende TV wata full blast. Nze nego badu wako gela kubujingo. Bato msa joga baita sempa na hafu mabujingo ne kakande. Nemuwera we bibi sada yo. Watu wa sempa ukula kuprogramu ya mungu wajidu sema ya lida yo. Uwewa renyu. Ela sada yo. Atewe mwala wako kukamera. Bia mwala wako off. Bia mutala off kamera obumuza anga sempa. Obumuza full figure. Ela natambuli yao. Sada kubuke dengane contract jeri. Tewali yango bayo. Atala bebanda itida siko langa ku njagala kujukiza ko chikazuka chinama monde cha somenyo chimawobe siko langa ko ku application ya mulimo sibane bajikola bati bachandika bati nego abada singo butayagala mpiti bwabuhitibwa uli abulunji ezimu ngana na ngane ngana nembu gali mukutereza mwaka embu yajigada muchi mpiti bwabuhitibwa buhitibwa ne kola contract go yasomenya ne yako ise akati okola kumukutuchi Oyogera bigambe bitakwataka na bikula bisobola bisoba yagala selfie ya Bobby Wine. Bobby geno musanga wale busabala ngagenda ngali kula tolenga nagero anata ogenda kusomero hakuwa selfie. Bobby taina mimutagala mimi mbano bia nina bata bajidina. Oba kusinga brand. Brand eriwane amumanyi. Si oyatumula ngol mondo muli nyine muyangane abadamu manyi. Alinga gongole sweka live nkoka nyinde ya mutunzi. Na kunkunyera naze nabye. Ne mamba baina ibigere ye bisirani. Ye ne bisambi byaka tabinga kolasi. Hana mbaka ko yalinga ampuzo lugudo. Ye nafasi ye Yerusa na alemele wa ringa zibula crossing. Kato ya ngambechi. Mukazi gwenja galo kutegeza. Sete za bisiaga. Kato kumanya muliba siru siru. Sete za bisiaga nange bazi mpako tuwane bisiaga. Ngate mchimanyi nkola wabu jingo. Tukume makuwa ne ujingo tuzibe bisiaga. Nzake njini bazi mpa. Bazi etawa ne bazi mpa. Ela bazi gaba wezidi. Na wezidi ya. Notu nulie mwamezino. Ndiechi. Sete wezino bujuru zimbu ina na yazimpa wali. Nejeje yuchiri bazi mwanazi gana. Jeje yuchiri kwa basi okerako. Bwana banga gola bango mukado ya gana ya gamba nedda. Mugene mulabe gunne gunne gundi baba baba kizana ya kwata nze gabansi ndikira 10 10 ya kufuna dini. Ezo sende za bisiaga. Oli asiaga bana baba tubali mu bulumi batambula. Mwe muli kusuna makula mukwasuna makwa ne mujingo mu muziba bisiaga. Ekyo kubiri.
Gwobalo wazanto wana Susan Makula. Mwari mulu anabu jingonga aliyomu. Okuva Susan yalage nyumba jasula mwena mayumba. Wena mwabotoke nyuma mwabotuka potuka. Ate nyongere okuva jukiza. Mugwa musambu penta kune tani kivu kusimu wa musinji. Mugwa musambu. Doza muja kuyulike nyuma. Muja kuyubuke nyuma. Penta kune mata niko kujisimu wa musinji. Echeo kusatuka nkubuli. Obuzi wa Susan ni mwondawe buli nebu jingo. Manobali walu wanabu jingo omu. Enakuzo mwezi nga mwana Susan ya vayo na abuli renjiri ya kuwa tensio na. Ya beda kusoso media. Ya beda kuhi TikTok. Buli wa mwono na kula bachara. Mwane mwana tujidwe denja substitute. Tuwale tuluwano omu katiba fusa haba. Mwana yanto mkaza inobu ongo. Waso mkazo wa magezi towa sachi urenge. Kwa nasi wolo kuwa sagu. Chabula kuta wenoli ya wazimu ngati wakati wa bulaka nyonyonyonyo kubanga weko tevizigo lozambono uli mwedu. Vaku full figure. Mvirako dala. Nzenja kuogela kukwela x ne content kubanga ya gala la x. Na jezi gendo kuko meja kutegera yu. Kumuwele kezi origi ya agenda. Jezi gendo kuko meja kutegera yu. Konte, ante ononya konte, comment. La x na views. Gwozi wa jezi frama musasule. Hajia kuwa bakira wantu na kunalumu. Full figure mweke. Na yaga la bujingo nga tanda manya. Na yaga mze bujingo ne wango bakati. Omwezo gumu kwe maze ne bujingo. Musi nge miaka ya milalabi gemba denyo nune amba siru siru. Bujingo asembe za wali katonda. Yanja garanga mwana we. Yanja garanga yansembe za mwana. Tolo kusigalanga nda bidira. Nga siri ku TV. Ne wamba siri ku TV. Kubanga chigambo chakano chambu ide ne wanta de. Esala jampe ya buli unaku. Ensingile miaka bigemba denyo nde kono na musi nga nebi nebi ule ule. Nebi ule nge nebi ule. Nebi umba tutu nebi zeze ngele. Gana gandu gai nakuba ila kuponeti indala gano gai nakuba kusiga ananzige. Chiga batuka nange chiri nye mazi chiri nga maza galari dema tako. Full figure moveko. Gwe chibi, we umuze, siri mkwana ukate siri beira. Siri onya mkwana like you. Weba namu diba manyi mwamalo kudiba ne mumbe mabegeyo. Sipa muziba kwa naziba ole meda kone ziba fukira. Uziba siwa ne ziba siira kubantu. Kato inaka kwa bakuta we akusiira kubantu. Gwa kusiira kwa mchamu. Mukou nze ndi mukou nja kufana awe zomanyira munnange nja kufana awe ajene patogere ku nkana ezili mbasombe nkana ezili mbasumba zwira kuzigenda kugwawo nze simanyo nkana mbasumba mwe mubera no beta manaka anti wali enkana gola baye enkana anti ngabagamba ono mufero ono takolo ono takolo ono takola gogenda gola bakolera ya bakolera gojo ulira mine betewali agenda buli muntu agenda wafunira tewali muntu agenda wantu ngatagenda kufunira bafere bakuba sente bali bakubiye ko mmekosa bila mwani katola bango lya mazi nanjogana nawe ama zandino mukama pesa nende ku no muntu akwe 12 bali ku ya ba ani yakwe yakufeze eh osabira wane yakufera gwe musirugwa bologa oba tuli yaunga palaso bamukwa ke bitibwe bitagambika kiba cha mukama njagala gonja negundi